Abatuuze ku kyalo kibaati ekisangibwa mu disitulikiti ya Mityana banaabidde batuuze bannaabwe mu maaso era ne babawalawala mpaka mu kakiiko k'ekyalo ng'abalumiriza nti babakooye era ky'ekiseera babaviire ku kitundu. Lutalo Edward wamu ne mukyala we Nakayima babirye be basimbiddwa mu kakiiko k'ekyalo ng'abatuuze abalumiriza okubasimbira ebiragalagala mu maka gaabwe. Oka n'embeera nga ndaba ebintu ewange byesitegeera. Nga mbeera ngamba omwami wange. Namugamba nganga ngamba tukole ki tusirike tubireke katukijjewo ogwattako natuukirira maama oyo nga basooka ne bansimbira ennyama ku ddagala wali waka waliwo ekikolo ky'eddagala ne bagibika kati mba ntambula nkutamu nnoga eddagala ndaba enswera zikola ki zijjundula ko nze yi ate kiki kino ne nkwata ekiti ne ntakula bwenti ogenda okubikulanga nnyama ne tunatuza olukiiko omuntu oli munafu afudde ate be badde betoolerwako ekintu ekyo soka tulwongereyo bwe tunamala okuziika tutule mu kulwa kutaano. Akakiiko kano ketabiddwamu amyuka RDC we Mityana Prosi Mwanjuzi n'omu ku bakulu mu poliisi ssentebe wa LC Yambuya Kikumbi Sande Kafunda wamu n'abalala. Ssentebe w'ekitundu kino Sande Kafunda ategeezezza nti ebiragalalagala bino biviiriddeko abatuuze be okulwalagalwadde ge batategeera bulungi. Kyaddamu abantu batandika okufuna ebirwaddelwadde byebatategeera n'ebimu ku bye mwogedde ebiragalalagala okusangibwa buli wamu. Ona anabidde wano bamwambuludde ono akoze kino. Lutalo Edward ne mukyala ye babiri Nakayima basose kwegaana bibogerwako oluvannyuma ne beetondera abo be basobya wakati mu lujjudde lw'abantu bano. Nkunnyonnyola nga munnange ng'asituka mu buliri nange nkyebase simanyi nabyo binnaabaana baaza okusegenda ku ssomero. Taategere musima kibi kyawo by'osimbira. Ngomwana wange ayimirira ngaawuya bujogo bayoza ebinyama ng'amugamba si taata baba nomujo ababikusimbira olubaale mukama wange entandika ya lubaale yonna nsobola ogikutandikira nengikukomeza kadigenda mumaaso nga ne mukazi wange neetonda neetondera mmeya kuba nze ne mukazi wange tumwetondera naye omuntu aba alina okwogera ekimuluma okunteekako obusinga sitta bano amyuka RDC Prosi Mwanjuzi wamu ne poliisi babakuutidde okulekeraawo okumalako abantu eddembe lyabwe era n'abatuuze ne bakuutirwa obutageza kutwalira amateeka mu ngalo. Ebikome ebyo nga bibuuka ssaawa nnyo ez'ekiro mubadde mukikola mu bumenyi bw'amateeka era nsaba bikome awo n'ebyo mukolere wammwe teri abaganye kola mulina ne layisensi mukolere wammwe. Tetwagala mumaleko balala mirembe. Okujjako kyenjo okwewaza abantu nti twewala ekimenya amateeka agafa agafuga eggwanga. Tuyinza okuba n'obusungu naye obusungu tebukukozesa nsobi kuba tuyinza okuva mu busungu ate n'oyita ewalala ng'oyinza olowooza gwe wali olwanisa busungu. Waliwo ababalumiriza obubbi nti bagenda beemakulira ku bintu by'abatuuze bino byonna nga bigenda mu maaso nga lutalo ayogerwako bamusibye emiguwa. Tulina ekizibu ekyababbi mu kitundu kyaffe yapa babba ebisolo bamenya amayumba kakati batandise okubba emisana nti kati babadde batandise nti bwagenda mu dduuka n'akugamba mpaayo okugama eri n'ogiteekawo n'agamba mpana ensowaani essimu n'agitwala nafuutuka nga balina ne piki ne balinnya ne badduka kakati tubadde twakabbibwa abantu bangi nga bababbako masimu